Kikakasiddwa nti oluguudo lwa Salama Road lwakukolwako kolansi okutandika mu Gwomwenda omwaka guno. Nebikakasiddwa akulira ekitongole kya KCC Dorothy Kisaka ng'ategeeza gavumenti bwe yeewoza obukadde bwa ddoola 288 nga bwe buwumbi bwa Uganda 1,065 nga zavudde mu African Development Bank. Weewaawo tulina enguudo nnyingi zetugenda okuddamu tukolere ddala, ziweza kilomita 68. Gavumenti yavuddeyo n'etuwa ssente eziwererako ddala tugaziye enguudo zino, tuziteekeko drainages, tuziteekeko walkways, tuziteekeko amataala. Salama Road ono mwali 5th Street, 6th Street, 7th Street. Kisaka abyogedde alambula enguudo mu kibuga Kampala, ng'ezimu ku zino z'alambudde kuliko olwa Sapolo Kaggwa, Salama Road, Yusuf Lule ne Usafi. Asinzidde mu kulambula kuno n'akinoganya ng'enguudo eziri mu mbeera embi bwe zimanyiddwa obulungi, wabula ng'ebiseera ebisinga ekibalemesa ly'ebbula ly'ensimbi. Maintenance teams zaffe mu division zonna zirina lisiti z'ebinnya. Kati ekitwawukanya mu kukola ebinnya, ekitulemesa okukola binnya nga mpozi tetulina ssente zikola binnya ebyo, kubanga okulongoosa enguudo kukyali omulimu ogw'amaanyi ennyo ogwetaagisa ssente enkumu. Ategeeza ng'enguudo ezimu bwe zigenda okutandika okukolebwa mu mwezi ogujja ate endala za mu Gwamwenda. Agamba nti mu kiseera kino enguudo naddala ezinaakolebwako mu Gwomwenda baakugira nga baziteekamu malamu kisobozese emmotoka n'ebidduka okutambulirako. Mu mbeera eno alabudde ba kontrakita abaweebwa emirimu egy'okukola enguudo zino nti singa kabatanda ne batandika okuzannyira mu mirimu baakubaggyako kontrakiti. Ffe tetwagala muntu, kubanga sente tugenda kuzikwata tuzimuwe kontrakita mulundi gumu. Tulina ba consultants bagenda tukolera omulimu guno okulaba nti basupervisinga, balabira ddala nti oluguudo lukolebwa ku mutindo ogwateekebwawo mu ndagaano gye twasayininga. Ategeeza ng'omukulembeze w'eggwanga essaawa yonna bagenda okutongoza omulimu ogw'okukola enguudo zino. Kale enguudo zino tugenda zikolera ddala mu kiseera eky'emyezi 36. Mugenda kulabira ddala nga waliwo enjawulo mu kibuga okutandika ne February ono ajja. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.